Ayo wala yukonsi ya katonda te wali monta singa kadama mirembe. Chonsiba wone sente zani. Te wali asinga kadama mirembe. Obu akadama bumenya. Na ya ate bunyuma. Gwate muna. Hii nga tuawona. Omuntu kati singa ari ku pressure ku weekend nga wena wena anti oyino gende wa boyfriend nori okopa kuka ato yino ku shaving nebyo tebiri yo ochitegera ori wa dembo okubera no muntu ntago no maro omwezi nga to shavinze rufunya mwaka de siba mwe bitutwa obe biswahili oba dreads oba kwate pafu yo regardless we move teri byakubera ku pressure wochitegera teri byakubera ku pressure ibanange enkuba lwetonye empewo nga nyinji anti oli ne boyfriend teko yino okunaba no tebiri yo wochiwulidde ori wa dembo obutanaba n'okumala omwezi atosula bw'omwogenda wunyiranye bakama abo nabo kye banaba nabo babeera bawunya nga mwewunyira anange zasijja kuba mubwakadama ndagewa bannaye abaana oli wadembo okusenya wiiki ejja teri byakubeera ku pressure mbwate okusenya oli wadembo osenya wiiki ejja oli wadembo okusenya omwezi ogujja tewali tabu mukwano okiwulidde tetukyasika obeera n'obuntu bwo nga buli muli buli ng'ensorosozi ate ani agenda okulaba bannange kati bu girlfriend bwe Uganda bambi buli eri bwonna buli ku bunkenke buli mu kwetakula bwa shavinza nti weekend bugalaba boyfriend after weekend balyoke beeraliikirira embuto ne period zife tubeere eno nga tusayininga musaala kakadde bannange zasijja kuva mu ddungu nve mu ddungu ndagero